Okay, mwebale nnyo mwebale ddala abalabi byaffe aba SATV Media kozi n'abagezaako okusubscribinga okulikinga okukommentinga mbalamusizaako bankuba kyeyo Oman, Dubai, Russia, Bangkok, England, mu nsi ez'enjawulo London wa bankuba kyeyo mu departments ez'enjawulo mwena mbala musizaka abagezaako okulaba video zaffe oba video za bannayuganda n'ogamba nti nze sigiyitako nga sigirabye mwebale nnyo mwebaddala okusupportinga bannayuganda amawulire genda eserero bambi gannaku nnyonyonyonyonyo gannaku nga bw'owulira nti gannaku nti nga ngezaako okubategeeza nti bambi Asia Afudde Asia yamaze n'afa Afudde olwaleero essaawa 8:10 Yes, Afudde olwaleero mawulire ga nnaku kibi nnyo nti abadde atawanyizibwa mu lubuto biki n'ebisigadde kibi nnyo ddala agenda kuziikibwa olwaleero ssaawa 10 e Masaka era olumujja Emulago bagenda bakyagukolako follow up bamutwale Mengo then after Mengo bamutwale Kamwokya after Kamwokya ndowooza batwale omubiri gwe e Masaka akatundu bakayi Masaka round Masaka awo wagenda batwala gyebazaala Asia bambi kibinyo bekikwatako bonna kibinyo ddala era Katonda ayongera okubagumya nti bambi Asia amaze n'afa kibinyo ddala ate agumine mikwano gye gyonna okutwalizaamu ne ba TikToker kuba abadde TikToker w'amaanyi azasabira kubayimbi ab'enjawulo nga bw'omanyi nti bambi abadde comedian ate nga TikToker so Katonda amulamuze kisa Katonda amugumye Katonda amusonyiwe ebyamusobako ate era nga nekyemuterabira nti mweyongere okusabira Divine Lagu naye embeera ye si nnungi embeera ya Divine Lagu nayo si nnungi naye nga ye Asia bambi Afudde kibinyo ddala so kati kifutu w'ekyokuyiga nti eno ensi etwemalizaamu bwereere nti totta muno olw'ensonga omulese obulamu omulese famire ye omulese abaana be so ndowooza bitwemalizaamu bwereere so kati kyembasaba nti vidiyo eno mugimpe like musubscribinge mulikinge mukommentinge ate era tugenda kuba tubeera tubawa updates ez'enjawulo because tuli Masaka saawa zino nze nga nze ndi Masaka abataasobole kuziika mujja kubeerako nga musubscribinga mulikinge musharinge vidiyo eno eneeba batuusiddwako so katwetololemu katukomewo kozi nga ate era nekyemuteerabira puroguraamu yaffe netutuusibwako omusajja sula motozi musajja atundamu motoka akiiramuko wansi nga ngukiiraku ova ku kalenda kiiramu wansi ku kikuba ekikonekitinga ku mirambi junction yawo salamuko just salamu katono nyawo musajja atundamu motoka ndebisigadde mataka mamotoka beki atengeera nekibanja mpola akikwata mweyuneeko enamba kuba ku namba eyeri awo wansi awo mubuze ku by'emmotoka ebikwatagana emmotoka ebisi n'ebisigadde ajja kuba akutuusaako emmotoka ennungi ate era nga teera ne mukyemuteerabira nti yabaleetedde enkola eyo y'okugamba nti bwobanga oguzeewo bw'emmotoka bwobanga ogikooye osobola okugizzaayo n'akuwama emmotoka endala ate era gwe n'ekibanja mpola asobola okukikwata bulungi nnyo abasinga abadde bamumanyi nga bamuyita Nsamba Crash kyensobola okubagamba nti Mukama Katonda amulamuze ekisa Mukama Katonda mumoze mirembe era eno ensi etwemazaamu bwereere etwemalizaamu ddala bwereere so tujja kuba tubaweereza amawulire agasingirako ddala awo naye nga kyo ekituufu Asia bambi amaze n'afa abasinga bamanyi abambi abadde TikToker ng'abantu bamwagala nnyo so emabegako awo yajja n'asabira Pastor Wilson Bugembe ku konsati ye yali ku Hotel Africana n'amusaba nti njagala Katonda mu emmotoka ennene njagala Katonda mu omukyala n'ebisigadde era yavaayo n'asabira Bobi Wine asabira abantu bangi bambi era abadde mwagalo w'abantu bangi abadde ayagala nyuma mafiina era nga ebigambibwa nti SB4 tebigambibwa bugambi wabula SB4 eyamuleeta mu mawulire yazze nga amuzimba mpola era kyensobola okugamba muganda wange SB4 kitalo nnyo kitalo ddala okuviirwako mukwano gwo oba mukwano gwaffe Asia bambi kibi nnyo era bigambibwa nti hali Mulago saawa zino nga bakyamwekebejja bulungi nnyo bakole follow up ku mulambo gwe
gumale gujibwe wawe Emulago gutwalibwe erubaga ma oluva erubaga ndoza bagenda muzika leero bambi bagenda muzika leero Masaka bagenda muzika leero Masaka jagenda ozikibwa naye nga kitalo nnyo ddala ddala nnyo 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 tuze tufiirwa abantu ab'enjawulo nga bumanyi nti buli muntu afa toyinza kukikkiriza nti afudde era omala kufiirwayo omuntu ogwo omanyi oba wa luganda lwo nokakasa nti ddala kituufu omuntu afudde so bannaye tulino kitwala nti kikulu nti obukintu obulamu Katonda babanga akuwadde obulamu obulamu kintu kya muwendo naye bwe bukuvaako oba bwe kuva mu ngalo buba tebugenda kudda so kaakati kituwa ekyokuyiga nti tojjawo muno olw'ensonga nti omujja olwa mmotoka mufunyemu enkayana omulese obulamu n'ebisigadde obulamu bwa bbeeyi obulamu bwa muwendo oba okitegeera seebyensi bitwemazaamu bwereere so kati nga nnyonge nzikakana nga nkugamba nti obulamu bwo obuw'ekitiibwa yadde obulamu tebuliko kontrol naye ate nayo obuw'ekitiibwa tojjawo muno tomutta abantu mufunye obutakkaanya mu bufumbo obw'enjawulo mu buntu ate obutono ne buviirako obulamu bw'omuntu okufa oba obulamu bw'omuntu okuva mu nsi eno naye nga kibi nnyo nnyo ddala era kye nsaba Katonda Katonda agumye abo aba famire ye awali taata awali maama bopo n'omwami gw'abadde alina Katonda ayongere okubagumya Katonda abagumize ddala because asi abadde omuntu ow'amaanyi abadde omuntu ow'omuwendo abeeredde ddala omuntu ow'amakulu eri obulamu obuli omu because Asia abadde musanyusa kye nsobola okubagamba nti Asia abadde musanyusa ng'abantu bonna bamwagala abadde TikTok ow'amaanyi oba okitegeera abadde TikTok ow'amaanyi azze asanyusa abantu ab'enjawulo era nange kennyini mbadde mu following nga bambi kinyabo nga kinsanyusa so kibi nnyo bambi okubanga afudde mawulire mabi nnyo afudde olwaliro saa 8 so anaasobola okuziika tujja kuba tubawaira ddala update ez'enjawulo niba bivuddeyo naye nga anaasobola okuziika kuziika ajja kuziikibwa Masaka ndooza oyisaako ndooza Masaka akala awo tujja kuba tukabategeeza soon naye nga kibi nnyo ddala bannange kibi nnyo ddala okubanga Asia bambi afudde era tekikkirizika naye nga tekituufu bambi Asia afudde si byakupanga naye nga era n'ekirala twongere okusabirako Emilanga omuyimbi tumumanyi bulungi nnyo nti azze atawanyizibwa obulwadde obw'enjawulo nga bumuluma bikiina ebisigadde so tumusabireko essaala y'amaanyi amawulire gayisinganye ku social media naye nkakasa nti aga amawulire si matuufu twongere okumusabira twongere okumuteeka mu ssaala zaffe kye nsuubira nti ajja kuba bulungi Katonda ajja kuba wamu naye era nkakasa nti Katonda ajja kumuyamba ajja kuwona ate abeerewo ate abeere ng'alabira famire ye n'abantu abemukwatako n'abantu ffe tumwetaaga mulamu so ebintu bya Asia bwe bityo bwe biri nti Asia ye bambi Katonda amugye mu bulamu obw'ensi eno so tujja kuba tubawa amawulire agaddako katwetololemu tukomewo.